kulompiro gwasoka segeza ni obusobozi erancha abu ino obusobola kuwangulompiro okubanti ekinchenja ule chiriwo to tugenda kwawe ate timu je tusamba eranga boyogede tusinga biri chimwe na basambi abalonji kusingira la manyinga bagali wakati so tujageza ko kulaba anti tugeza ko obutakola nsobi nyingi gezeko na fokuma mpira then tulabe nti utufuna ye golo tujikume tuwangulire oko ne timu yenyine tugenda okuzanya ejja kutuwa testi entufu ze timu esereko mpira ze tusinga okwagala ze zirowoze saba sambi baba bagutereka bulungi engeri gy'ogubajjako kiba kitegeeza baba bagutereka kitegeeza bagukozesa bagusupplyinga bwe tugenda ku continent timu ezisereko mpira buli omu akwata ku ttamala nga kuteeka bulungi so bwe tuzannya n'ezo ezitegeka ezigutereka kituyambako nnyo kuba naffe twagala gutereka nnyo naye gutereka ne purpose olidde so enteekateeka ebadde nnungi era guno omupiira genda kutuyamba tulagira ddala ekifaananyi oba oli awo bwe tunaazannya omupiira guli ogwa township rollers.